Saba saji Ronald muenda mtubia wakubidia. Tuse kusumeo ya Buddo Junior kusawa tano. Jani nzi doa katikilo Charles Peter Maiga. Naba kulide sumeo lino. Kabaka ya ulekeze duwa mjisawa wabade njiriri. Ezaba scout ya nazirambula. Bwavudde wana lambo zidwe somero na atu waliwa ni mchisulo echachua. Okuwa ngiro kwe jukanya ilana simbo mtimu somero lino. Nga kabuni ya koku mwabutu ndibwensi. Oluvanyuma agguddewo ekizimbe ekyazimbiddwa ku ssomero lino ekyabiyinzika ekyali kyayimizibwa gye buvuddeko olw'ensonga ezimu. Omukulu w'essomero lino Ernest Kavulu alambuzizza Kabaka ebintu eby'emikono abaana bye bakola. Oluvanyuma Kabaka yolekezeddwa ekibangirizi awateekeddwa mukolo bwe kutuusa ne kutandika nkulembeddwa omulabizi w'Ennamirembe Wilberforce Kityo Luwalira. Omulabizi yeebazizza Masomoogi olw'okujja ku lunaku lw'abaatandikawo essomero lye n'abo bonna balikuumye okulaba nti litambula bulungi. Kanaasaba abayizi okuteeka mu nkola ebyo byonna ebibasomesebwa basobole okubeera abawanguzi. Njagala twongere okweleza Katonda olwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda eyasiima najja era nkyaleero agguddewo ekizimbe ekyo ekirina erinnya nti biyinzika. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda tukwaniriza nnyo, tweyanziza tweyanzege ali Ssaabasajja. Ye Kavulu ku lw'abannabuddo abuulidde Kabaka engeri gye basobodde okukoma mu essomero lino n'ebyo byonna bye balowooza okukola okulaba nga litambuzibwa bulungi. Amayumba g'abasomesa tegamala ate n'okusoma tukyayagala okwongeramu ennyo amaanyi. Katikkiro Charles Peter Mayiga asabye bannabuddo okukuma ekitiibwa ky'essomero lya Kabaka era bye wala omuzo gwekwe kubagiza. Okudda mu bino ono tanjagala, ono yanjogeddeko, bayinza obutakwogerako, ono ampalana, kasita tubyeggyamu mu Buganda ebyo byonna ebyo. Kubanga abatatwagala gye bali bangi naye tetujja kubaganya, tujja kutambula nga tugenda mu maaso tudde ku ntikko. Omutanda alagidde abazadde okuwagira enteekateeka za gavumenti ez'ebyenjigiriza zeetaddemu amaanyi okulaba ng'erabirira omwana okuva ng'ali mu lubuto okutuusa lw'atandika okusoma. Tuli basanyufu nnyo okukitegeerako nti minisitule y'ebyenjigiriza n'ebitongole ebirala etadde amaanyi mangi mu ngeri abaana baffe gye bateekebwateekebwa okuviira ddala mu lubuto lw'abamaama okutuuka nga batandise okusoma mu nursery mu Lungereza kye bayita early childhood development. Kabaka era yeebazizza abakuumi essomero lino okulaba nga litambulira mu kifaananyi ekirungi era n'abasaba obutaddirira. Oluvannyuma asazeeko eki n'agabula Obuganda. Ronald Kakooza yakusakidde eggulu lino ku lwa Bukedde TV.